Yes, Faridah TV jimbaniza kade kano mwasibye mutya mwenna muli mutya ngenda kusaba subscribe nga tonyigende kale Faridah Nakazibwe munange bifananya bifulumeza ndozo omulengera nga amaze okubanga ava mu ddwa ndozo kalengera ka baby bawalabe mwalabe nga akutte ka baby ndozo omulengera maama we Nakazibwe yavuddeyo mu ddwaliro baba alinga atannazaalako alinga atannazaalako eri abantu abava okuzaala n'ogamba mama nogamba yi one yava okuzaala yabasinga bamunyuze nga bagamba nti mama amafiga gazeoda amafiga ga Nakazibwe gazeoda wabula eri abatambuza eri abasala omugambo nti omwana wa Bruno kenisi bituufu bannange abaana beesibye ku Bruno kibane ekiri ku social media kikabuka naye nga Nakazibwe ebifaananyi munaye ebifaananyi byafulumiza bikyali bipya ekifaananyi kyekyo kimu ku ebyo nga amaze okubanga ava mu ddwaliro bagita Faridah TV embagamba nti mu subscribe nga temunyigene kale jempereka like video kajambako kubanga etambula netuuka wangi mukyala Faridah Nakazibwe bw'atyo omunange bwesobodde okubanga azaala yazadde bulungi yazaala bulungi sagamba nti yazadde wabula yazaala nadda yazaala bulungi wabula kino kifaananyi kyose okubanga afulumya oluvannyuma lw'okuva mu ddwaliro kyekifaananyi kisookedde ddala abayaaye bangi abavayo nga beesoma nti be batata b'omwana wa Nakazibwe era singa aliwo akusiba yali agenda okusiba embwa ezo yali agenda okusiba enkoko ezo ku social media waliwo enkoko nyingi ezaavayo nga zigamba we mwana wange nze taata w'omwana biki abayaaye bannange social media so bavayo mu kamera sebo nga beesiba ku mwana wa Nakazibwe abefudde sebo baba ba Nakazibwe baali bawera era singa ali muntu omusungu wava omukambwe yali agenda kusiba enkoko ezo naye teyakola ki tiyabawa budde tiyabawa time tiyabawa focus wadde n'akamu subscribe batonyigene kale Faridah TV ki mbagamba nti mwoyo nnyo okubanga bujje kumirako updates zomba nazo nsonga za Nakazibwe ne baby we mubeere bulungi mbagala nnyo mwenna mweraba subscribe